Kitongole kitwala eby'ettaka mu Buganda ekya Buganda Land Board olwaleero kizzizza Buggya enkolagana yaakyo n'aba Fida Uganda wakati mu kwongera okutereeza emivuyo egiri mu ttaka lya Ssaabasajja Kabaka kono okumalawo endooliito ku ttaka. Bano nga bakulembeddwamu atwala ekitongole kya Buganda Land Board Simon Kabogoza n'atwala Fida Lilian Byarugaba Adrico batadde omukono ku kiwandiiko ekiraga nti Baziza Buggya endagaano yaabwe. Simon Kabogoza ngono ye ssenkulu wa Buganda Land Board ategeezezza nti kino bakikola okusobola okulwanyisa obutamanya n'emivuyo egyerimbise mu ttaka nga kino bakikola wakati mu kusomesa abantu obuvunaanyizibwa bwabwe n'eddembe lyabwe ku ttaka. Obutamanya obuli mu bantu baffe wansi ku nsonga z'ebyettaka. Abafida bo obukugu bwabwe n'amaanyi gaabwe gali mu kuyamba naddala bannaffe abamu bwe tutwala nti banyigirizibwa ng'abakyala olaba nti bafuna obwenkanya ate bafuna ebituufu n'ekyo tekisoboka kubeerawo oba tukikendeeza nga twongera okunyiikiza okusomesa abantu n'okumanya ekisooka obuvunaanyizibwa bwabwe n'eddembe lyabwe ono era ategeezezza nti nga beegattira wamu ne Fida baagala okulaba ng'abantu bamanya emitendera gye balina okuyitamu nga bafuna oba bagula ettaka gamba ng'enkola ey'okusasula obusuulu singa obeera oli ku ttaka lya Ssaabasajja Kabaka emitendera gy'oyitamu singa obeera oyagala kugula ttaka okusobola okumalawo entalo. Obuvunaanyizibwa bwabwe tulaba nti batuukiriza ebibasuubirwamu okutunuulira ng'ensonga y'okusasula obusuulu ng'otudde ku ttaka ly'omuntu oba lya Kabaka oba lya muntu mulala nga bona osanga nti Agnes alina ettaka lye olukomansimbi naye alinako ab'ebibanja abeerako n'ab'ebibanja kya buvunaanyizibwa ow'ekibanja okubeera nga nnanyini ttaka akumanyi. Ate ye atwala ekitongole kya Fida Uganda Lilian Byarugaba Adrico ategeezezza nti enkolagana eno yaakusingira ddala kuyamba bakyala n'abantu abateesobola okusobola okufuna obwannannyini ku ttaka. Okola mu MOU kwe tukwataganira wamu okukozesa mandate gye tulina mu bitongole ebibiri okulaba nga tusaaginga nga tukola n'abakyala mu bitundu ebimu okulaba nga bafuna obwannannyini ku ttaka okulaba nga beewandiisa nga bannannyini ku ttaka ebyo. Byarugaba era ategeezezza nti emirembe egyaliwo abakyala babadde nga balekebwa nnyo emabega ng'oluusi bateekebwawo ng'abamu ku bajulizi wabula nga tebateekebwawo nga nannyini wabula ku mulundi guno kyagonjoolwa nti kati omukyala asobola okubaako n'ettaka lye ate era n'okumalawo obutabanguko mu maka. Gula ettaka n'abaami naye nga bamwatika nga bawitness nga bawitnessi nga ku ndagaano nga babeerako nga bawitnesses so nga bajulizi so si ng'omu akontributize ku okugula ekibanja ekyo ekyo kigenze kikendeera kati nga maikolizi bwe bagambye abantu kati bali balina joint ownership. Ye atwala emirimu n'enkulaakulana mu kitongole kya Buganda Land Board Kizito Bashir Juma agamba nti baakulaba ng'abantu bafuna obwenkanya ku ttaka n'ebyenfuna n'okumanya amateeka agafuga eby'ettaka. Waliwo enkolagana y'amaanyi wakati w'ettaka n'okulwana okufuna obwenkanya mu byenfuna. Omuntu anywedde ennyo ku ttaka era ne mu byenfuna aba anywedde. So y'ensonga lwaki tulaba nti obufumbo buno bugenda kuvaamu ebibala bingi. Kizito agamba nti baakutandikira mu ssaza lya Busiro ne Buluuli olwo balyoke batalaage ebitundu ebirala. Gutadde olugendo olusooka mu bitundu ebya Bulemeezi ne Buluuli era nga gye tugenda okusinziira tusobole okumuna ebitundu mu Buganda ne mu Uganda yonna. Florence Nabale, Delta TV, Amasukuru.